Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni agobye Dorothy Kisaka abadde akulira eby'ekikugu mu kitongole ekya Kampala Capital City Authority n'omumyuka we Engineer David Luyimbazi ssaako Dr. Daniel Okero abadde akulira ebyobulamu ebyolukale kiyite Public Health. Okugobwa kw'abasatu bano okwesigamiziddwa kwa lipoota eyakolebwa kaliisoliiso wa gavumenti ku kubumbuluka kwa kasasiro ekiteezi eyatta abantu abasoba mu 30 ku ntandikwa y'omwezi oguwedde. Pulezidenti abasatu bano abagobye yeesigama ku buyinza obumuweebwa ssemateeka ng'ayita mu tteeka erya 172 ennyingo esooka akatundu A nga limuwa olukusa okugoba omukozi w'ekitongole kya gavumenti eyaweebwa ebbaluwa emukakasa ku mulimu. Alipoota ya kaliisoliiso wa gavumenti eraga engeri abasatu bano gye balagajjaliramu omulimu gwabwe ekyaviirako enjega. Pulezidenti alagidde ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango n'ebitongole ebirala okwongera okunoonyereza ku ngeri abasatu bano gye balagajjaliramu omulimu gwabwe. Alagidde emirimu gy'ekitongole okusigala nga gitambula kinnawadda era alagidde akakiiko akakola kugaba emirimu gya gavumenti aka Public Service Commission okulanga emirimu gy'abasatu bano ebifo bisobole okujjuzibwa mu bbanga lya myezi 3. Mu kiseera kino minisita wa Kampala aweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okuwabula pulezidenti ku bantu abasatu abagenda okugira nga bakuuma ebifo by'abasatu bano okutuusa nga bafuniddemu abantu ab'enkalakkalira kisobozese obutakosa mirimu gya kitongole. Minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyofa Togabye ku lukomo lw'essimu akakasizza okugobebwa kw'abasatu bano. Pulezidenti nga yeeyambisa obuyinza bw'omuwa constitution nze saagala gamba kigambo nti agobye naye ndowooza abantu abamu akozeeko kyeyandibadde nti implementinze IGG report kyeyalekera kuba ze badde ali mu recommendations za IGG kwe kuba nti abakulu abo abasatu abawummuza nandisabye bannakampala mwena mubeere bakkakkamu ate naffe tugenda kukola pulezidenti nga bw'atugambye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.